waliwo wano amawulire genjagala okubanga nkuwa olunaku olwejjo nakuwadde amawulire nga Simon Kagwanjala munnamawulire amanyiddwa ku mukoto gwa NBS yagobeddwa. Waliwo wano amawulire genfuna oba gennafunye okuva ku mukutu okumanyiddwa nga Big Media nga amawulire gano galaga nti ate waliwo munnamawulire omulala ono naye agobeddwa era ng'ensonga ziri connected ku mukolo ogwa Mathias Mpuuga. Eggulire lino nsazeewo ndikuwe lwa nsonga njagala ogende mu comment section tubeere nga twogerezeganya ombuulire ensonga eno ogikkiriza oba olowooza ki ekiriwo mu ggwanga Uganda we twogerera. Omusajja oyo golaba bamuyita Samuel Walter Lubega Mukaku. Oyo y'omu ku babadde abateesiteesi mu mukolo ogwa Mathias Mpuuga ogwabadde e Masaka nga 21 ku Friday eya wiiki eyo ewedde. Lubega Mukaku ayogedde ebigambo bingi nnyo okuva omukolo lwe gwaggwa, ayogedde ebigambo bingi nnyo okuva omukolo lwe gwali nga gukyagenda maaso n'okubeera nga guteekebwateekebwa. Wabula ku BBS Telefina Buganda Broadcasting Services omu ku bannamawulire abakolayo yagobeddwa mbu olw'okuwa Lubega Mukaku interview wano wenzije obutannaba kufuna kiki ekiri emabega wa kino. Kyova olaba nga ndeese ensonga eno tubeere nga tugikubaganyako ebirowoozo. Owulira okusinziira ku mukutu guno nga bagamba Peter Muwesi, the news editor at BBS Television, has suspended senior reporter Robert Mwanje for including politician Samuel Lubega Mukaku in a news analysis about Mathias Mpuuga's Masaka event. Nti Peter Muwesi ono nga news editor ku mukutu ogwa BBS Telefina yagobye oba yasuspendinze. Okususpendinga kwe kuwummuza, yawummuza omu ku ba reporter ba senior reporter era no bakitaddewo senior reporter amanyiddwa nga Robert Mwanje olw'ensonga nti yateeka oba ya includinga Lubega Mukaku mu analysis mu mawulire we bali bakola analysis ku mukolo ogwa Mathias Mpuuga ogwali e Masaka. Njagala tugende mpola. Mwanje, we understand, has been suspended for 2 days. Nti ono Robert Mwanje bamususpendinze oba bamuwummuza okumala ennaku 2. The 5 minutes long news analytical story ran on June 22nd on BBS 10:00 p.m. news bulletin agesigika. It featured other politicians like the veteran Waswalule and the bites of Medad Lubega Segona and Mpuuga. It was looking at the political implication of Mpuuga's Thanksgiving ceremony held on June 21st in Masaka. Mu mawulire agaalabikira goyinza okuyita ageesigika aga BBS mugamanyi amawulire ageesigika waliwo akanyomero mwe baabuuliza bannabyafuzi ab'enjawulo omuli Waswalule, omuli Medad Lubega Segona ne Mathias Mpuuga. Mu mawulire ago mu kanyomero ako era nga baali bagenderera kubeera nga bafuna ekifaananyi ku ngeri omukolo ogwategekebwa ng'ennaku z'omwezi 21 e Masaka gye gwatambulamu. Kakati uliriza, we have been reliably told that Muwesi had repeatedly told Mwanje not to give Mukaku airplay over unknown reasons. Nti tufunye amawulire bana ba Big Media omukutu gwesigika guno gukuwa amawulire nga geego bagamba nti we have been told bafuna amawulire nti Muwesi emirundi egiwerako yagambanga Robert Mwanje nti ku nsonga ezitalina makulu towa airplay oba towa mwaganya ku mutimbagano gwaffe oba ku TV yaffe, towa Mukaku nga talina nsonga nkulu. He just does not like Mukaku and we don't know why, said one of our sources in Mengo. Mbu ono amanyiddanga Muwesi okusinziira ku mawulire gano oba ku sources zino nti kimanyiddwa nti ye nga ye omuntu tayagala Mukaku era nga wano eyawadde aba Big Media nga abategeeza nti tetumanyi naffe lwaki. However, we also understand that there has been friction between Muwesi and some senior reporters at BBS who view him as being inexperienced for one role. Muwesi did not pick our repeated calls. Nti newankubadde waliwo ensonga ezimanyiddwa nti waliwo kuubagana wakati wa Muwesi
n'abamu ku ba senior reporters ku mukutu guno gwa BBS. We are also unable to talk to Mwanje as his phone were off. Bano bagezezzaako okwogera n'abantu bano bombi, Peter Mwes ne Robert Mwanje, naye bonna tebabafunye. For more than 10 years, Mwanje worked as a reporter at Daily Monitor, where he covered activities of the KCCA before crossing over to BBS in 2016. Timu myaka nga 10 egiyise, Robert Mwanje yali akolanga reporter ku mukutu ogwa Daily Monitor eno gye yakavaringanga za activities ez'amaanyi n'ekitongole kya KCCA, Kampala Capital City Authority, nga tannaba kubanga agenda ku BBS gye yajoyininga mu mwaka gwa 2016. He becomes the second journalist to be suspended this week over events surrounding Mpuga's Thanksgiving ceremony after NBS TV suspended senior talk show host Simon Kagwanjala for 14 days for hosting the Masaka event. Nga bwe nkugambye nti ono bwe bijjidde nga kyabadde kyakamala okubaawo nga ne Simon Kagwanjala yagobeddwa oba yawummuziddwa ku mukutu ogwa NBS television oluvannyuma lw'okubeera nti yalaga oludda ng'ate munnamawulire senior journalist alina kubeera na ludda ku nsonga z'ebyobufuzi. Kakati wano waliwo kye sinnategeera. Genda mu comment section teekamu obubaka tubuulire wa osinzira okubanga ogoberera ensonga zino. Okusinziira ku mawulire gano galaga nti Peter Mwes tayagala Lubega Mukaaku ng'omuntu. Kati oli yamuwadde eyapule ku nsonga mbu etalina makulu yagobeddwa. Kati gwali ku Red Zone TV ojja tubuulira ensonga zino oziraba otya. Yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira, gy'oba osinzira ogende mu comment section teekamu obubaka tubuulire ensonga eno olowooza etegeeza kiki ekiri emabega wa bannamawulire okubeera nga batandise okubeera nga bawummuzibwa ku nsonga ez'omukolo ogwa Mathias Mpuuga. Oyinza okukiba nga olina endowooza ey'enjawulo, oyinza okuba nga gwe olina engeri gy'ogenda okukirabamu, naye kyenfa teekayo message yo at least tubeere nga tutambula ffenna ensonga tuzoogere ffenna. Amawulire twongere okuba nga tugaleeta mu ngeri efaanana bw'etyo. Kkiriza nkujjukiza ku Haji Kasujja gw'alina ebizibu ebyenjawulo ebikwetoolodde, sente tezirabika bulungi nnyo, oyagala genda bweru ebintu tebitambula, emikisa toyina, sente zibulankana buli kaseera. Haji Kasujja ono musomi wa dduwa, simusamize, akozesa ekitabo ekitukuvu ekya Qur'ani n'abeera ng'akwambulula ebintu ebifaanana bwe bityo. Essimu kuyinza omufunira singa oba togenze Njeru, kuba nkugamba asangibwa Njeru ku luguudo olugenda e Jjinja okumpi ne Nile. Naye ne bw'oba togenze eyo osobola omutuukirira ku nnamba y'essimu 0753 855 ne muba nga mukikwasaganyiza ku ssimu, embeera n'eba nga etambula nga bw'erina okuba nga etambula. Red Zone TV kw'oli tuwuliziganye mu updates eziddako.